Unakula gulo ekibina ekitwala emizanyo mu ggwanga ekya National Council of Sports kyasiibudde mu butongole abadusi abagenda okweta mu misinde egya half marathon egigenda okubeera mu ggwanga erya Poland. You can take your seats. Ladies and gentlemen, the function today here is a flag of function. Ku mukolo ogwabadde ku kitebe e Lugogo akulira poliisi mu ggwanga omukulu Martin Ochola Okoth yabadde omugenyi omukulu ng'akwasa ekibinja ky'abaddusi 7 bendera y'eggwanga okwolekera Gidinia ekya Poland. Y'omukulu atwala ekibiina kino ekya National Council of Sports Donald Dukale ng'abakwasa bendera yabaagaliza birungi era nga bateeka ebendera y'eggwanga waggulu okwetoloola ensi yonna. Dr. Ogwe, you're hiding in this plant. Thank you. Kubasiibuddwa olunaku lweggulo kuliko Jacob Chiplimo, Abel Chebet, Moses Chibet Benjamin ne Steven Chisa ku ludda olw'abasajja, olw'abakyala kuliko Juliet Chekwel, Dorin Chemutai, Dorin Chesang ne Rachel Zina Chebet. Bano bakwegattibwako Joshua Cheptegei gwe bajja okusanga mu ggwanga erya Poland eyakava okuwangula empaka za mita 1,000 ng'amenya likodi y'omu Ethiopia Kenisa Bekeli ezabadde mu kibuga Valencia. Mu kwogera kw'abaddusi okuli Dorin Chesang ne Moses Chibet Benjamin bategeezezza nti beetegefu okuwangula empaka zino era nga bebaziza gavumenti olabye bakoledde okubeera nga bagenda mu mpaka zino okuvuganya. We are prepared for the Saturday's event, the World Half Marathon, due to take place in Poland. And we have a team that is very, very strong. And our team now is rated to be among the best in the whole world. So we expect the best out of our team. I've been with the team. Mine is just to supplement a little bit because one of the aspects whereby they've given many remarks about them. Our team is really good promising. Empaka zino zaakubeerawo ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi ogw'ekkumi olunaku lujjako lwa mukaaga mu kibuga Gidinia eky'eggwanga erya Poland. Sekala Yasin Saika, STV Select, ebyemizannyo.